olina okusooka notegeera ekintu eki bwenaakalunda banaakagula kyekikulu bino byokulabirira bikusangayo ekyokubiri kyolina okutegeera bwonalimaloozi leero sawa Uganda enaamugula byo byona okusooka notegeera ebirala bikusanga mu fieldi yino no omusawo yajjano ngaakaaba nawe jangu nawe salama aleikum mumuzinda mudakigemu ono omusalamu yeyansa omutono mukama waffe Yesu atunda sana kulumba lwataata wantu natya Yesu yebazibwa Uganda nzijudde essanyu lwendaba apostle Victor Kateeza ndabye ddala ng'obulamu bwange bubeera bubuzukya buli kaseera kubanga mupire ku engalo ez'awaggulu Katonda abawe omukisa nali ku rediyo ozensabira kwa prayer nali ku rediyo nga mpuliriza Victor ng'ayogera investor ng'alina byasomesa naye ate nali ntandiseeyo bizinesi awo mu Gwanda Mall nga ntunda Gwanda Mall yabaguza soda nakunasede singane z'amabugo abantu balize bagabana amabugo abantu nabaganda Uganda sabu nkola mu ssawo batabani bange bazzukulu bange baganda b'abato bange baana bange bonna baze ne baŋŋamba nti taata kiki kino kyotunda buli eyanyweddeko obwedda yayita munne kati bankubidde essimu wali gwe naguzizza ka tuya price kano nakamukuza naŋŋambye nti tuleetere obulala bungi nnyo era yanguwa nnyo kwe kujja olwaleero okunona ebintu ebirala era nga nennakasonga naye njakukomawo muwuno kubanga ne wali edduuka saagala kuleka budde bwonnaako watandika na sente meka nze nava ekyazanga nawulira ku rediyo ku lwomukaaga nenva ekyazanga nga nze kusoma nakuddayo n'olwatuula wano transport eyali ow'emitwalo 3 anzizaayo n'ennusu kakaga ke nali ŋŋambye okuliira mu kkubo nga nzirayo nagaba bugambi nti wano siddayo oba nsula wano kansule wano nenkwata emitwalo 36 ebintu nabirwana ku desiki yali wano wabweru emitwalo 36 nenge nti nze ŋŋenda okutandika okweguza ku ssente nze neeguza ng'era najja muno nusu 10 nenteeka muno 1500 nentandikirawo okweguza nagenda okufuluma okugamba nti nzirayo nze naŋŋamba nti kiki omugaa transport yampeddeko muguzeemu ebintu bino naye ŋŋamba nti sooka otuulaawo ndabe ekyokukola nankwatira emitwalo 3 nensula mu loogi wali naye okutambula bwe nti okudda ekyaza nga babigulira mu takisi nenkomawo ku olwo kitegeeza nti mwenna abazze tandika nekyoyina yinako amaduuka ogalunda wakati edduuka ninamu owino sayidiki mu Kato House oyingirira ku poliisi n'obuza Kato House era bagamba nti sawa Uganda yingirawo munda wafuna ekipande sinakufuna kipande neyanza nenze ekitinde mu owino katikati